and see a corporate boxing fight again otandika mujuki ya bulungi nyo twatandika ne ya Shakibu ngazanya ne Kazora era ne gwa bulungi nyo nakuzongozinga muenda twina corporate boxing experience wakati wa omuchara kubaita Roland Agile ngazanya ne Fauzia na Chiboneka from the Ebony's drama club. So Ravant Tuesday to Zimba. Kakati Rickman versus Granade is one of the biggest fights. Zoso kuroza ako. By now buzito wa manyi wonga abantu wagala kongera kuzanya kwa boxing. Choke satu wonga lokutunda sport ya fame. Ate fight whenever tambude bulungi nokufuna mu kasente okuyamba boxing federation. So juki ya tude nyonga twino buzibu bwa sente nga federation. Katino tano kutema empenda. Engeje okwanga tuso okwanga tuingiza sente fe ngo muzanyo. Nenga ati bwe tuwana abantu bafe experience ennungi. I want two of you at the same time. Wanga, this one is. Menamu kwa wuku bingoro. Zendi wa Zoe, the match man is in this party. Tegira ngenda kuongera ko bongezi ku Zoe elinjirye nnina. Tegira. Yali akubwa obudongo. Bamulese mbikondi. Ngenda kumukuba. Akasembu abakulu wa bakulu. Ndi musomesa mbadde nkola obusomesa Sweden. Nisomesa abaana batata abalina autism. Abate batategeera tegeera bulungi. Balinamu engeri ya mental disabilities abo be nali nkola ki. Nali ndabirira kati ninoteeka mu bantu bwe batya empisa. Namukuba ngulu kati anatamanyi kuba ngulu. Ate ngeri gye kiri ekigonvugo, mugenda kikuba engolo ssatu kigwe.